Nabbosa babawe mabega bategera babirako kuyigira mutwe nakulwaliro wali mu kisaawe impinda kukuba gwakyali ewala bino sibya sikulinga tippyo wadajembagamba bino byaddala baba mu mborofu emabegaawo naye genda kuba omugagga omuto Makasi ow'omutwalo kataguta singa ngugaba bwete singa nkyagulira Nabbosa lagola bayisizaawo omutwe n'omugagga Makasi obumola bayisizaamu omutwalo mu kawunda we mabegaawo mutwalo muzanyo Nabbosa olunaku lwaleero nakikambe difensi Nabbosa kalabe kajja kabawabirako mutwalo mu kisaawe mutwalo omugagga omuto Makasi olunaku lwaleero mutwalo ne Nabbosa bayisizaawo omutwe mutwalo yabakana akobuwala ekakulembeddemu abazanyi bonna tekanabbosako Nabbosa yindi kyokka omuleefu ofuuye mutwalo lunaku lwaleero mutwalo lunaku lwaleero wali mu kisaawe tugenda okubera baabawe mabega n'abagambye tuwemewuliranga nkomyewo manyambalina baabawe mabega mu mmotoka olugoola bayisizaayo omutwe omwana ow'omuwala kababy face akanyirira bwekatyo eka Nabbosa gokulaba oyo gwolaba ye mugagga omuto Makasi lunaku olwo mu kisaawe mutwalo asaninduga werekeddeko abekandowooza munfuna dda ku kkubo nti nabo batalinamu katwalo wakiri ogambe nabalabako ku ddwaivu baabaawe mabega wange baabaawe mabega bange abakusanyira emizanyo Nabbosa okuyigira mutwalo kongezika olunaku lwaleero abawolaba mu kawunda abayisizaayo omutwe oyo mwana w'omuwala oyo mwana w'omuwala gwolaba oyo ayisizaayo omutwe mu kawunda gwe bayita Nabbosa ate oyo gwolaba omwami gwe bayita omugagga omuto Makasi olunaku olwo mutwalawo mu kisaawe tugenda okubeera omuzanyo Nabbosa bulijjo okulaba ku topu tivi ku lunaku lya live mu kisaawe ati ne Hasani ndukagenda kuyimba live band lunaku lwaleero abawe mabega abekandowooza munfuna ati nabagambye pamuwuliranga nkomyewo ngenda kuba nabo abakuzanyira omuzanyo Nabbosa babanoona emabega wange mu kawunda nekyala bayisizaayo omutwalo nti omwana w'omuwala gwe bayita Nabbosa omulenzi gw'olengera gwe bayita omugagga Makasi lunaku lwaleero mutwalo Nabbosa balawe mabega emabega baabawe mabega wange mutwalo mu kisaawe balawe mabega mu kawunda baabawe mabega mutwalo mu kisaawe mutwalo bagenda kona kusanyira emizanyo live ku stage Hasani ndukagenda kuyimba lunaku olwo mu ttaka akyali ewala sembolako okukuba beerabireko ati bamutwalo baabawe mu kawunda omukyala gwolaba bayisizaayo omutwe gwe bayita Nabbosa mabegaawo nti omwami gwolaba bayisizaayo omutwe gwe bayita omugagga Makasi omugagga omuto Makasi abembirizi ndowooza munfuna ngawe nabagambye tuwemulaba nga nkomyewo ngenda okubana nakudulaivu kakati baabe mabegaawo kuyigira mutwalo mu kisaawe oyo gwolaba omukyala baby face naginikiga nati nagini kasusu omukyala tukulanga regirova ye Nabbosa lunaku olwo kuyigira mutwalo oli mu kisaawe baabawe mabega mu kawunde kawaya mu kisaawe mutwalo omusajja kati mbonoti mbukiriya nti Nabbosa yuuyo ananyamuhaga ebyobwenzi mukama we n'omugagga omuto Makasi lunaku lwaleero nti muleete obuuye katwalo baabe mabegaawo mu kawunda bayisizaayo emitwe bino sibya palapasa sibya sikuliritikingo weddawe bagamba bino byaddala Nabbosa baabawe mabega mu kawunda bayisizaayo emitwe okuyigira gera okubeera mutwalo mukadde balaga bampuliriza baabe mabega naffe siryakulimba batuuse dde ekyemisana bakirinda embirizi baabawe mabega mu kawunda baabawe mabega ku kalaga bajja bagawubirako mpolampola kuyigira mutwalo lunaku lwalero mu kisaawe awo bagenda okusanyira
mzee kwa Waranfu asa ni bugagara kwa Waranfu bana. Utaweza mtu na baba mabega kama ni kwa sasa chini sasa na bugagari yuko mwana hapo. Na wakati baba anapiga mtwaro. Oya baba mabega mtwaro rais zao mtwe. Oya bora na big face na nilifika na sasa tunaanza wengine hapa Nabbosa. Wale mtwaro mtisao. Kawaya. Mutwaro mtisao Nabbosa wa mutwaro baba anakuwa rais zao mtwe. Itonda kwa mtisao. Kawaya mune kwa sasa kipemana na bila sababu bila hiyo tulienda kabili hiyo mama ngati Nabbosa rakuzajira mizana Nabbosa bawe oyo mchala kwa rais zao mtwatu mulanga wengine hapa kubaita Nabbosa mtwalo tusiwe mgago mtwalo Marcus kwa mgago mtwalo atakuta agamba nzile mkama wote zinyaki hakika kawaya baba mabega wa Nabbosa mmoja kwa dola milioni kudawa kumaona wakati bado mabega wao Nabbosa na mabega mtenda kwa slice zao mtwao mabega wa mkalade bale mabega bila kopola areka kalika twalo mtisao bagero kusajira mzee kwa Waranfu kusaji kawaya naragambe tutulinde byapfa byalali webuli na extra yaze badajapfa byadala baba mukuru nanje reti na mudije webuli na malanga manye byapfa byadala tutulinde mnaku wale mutwaro bale mabega somese gwanga yakimera katena mu by'okukola enyanya zote ndabega beba eyo chokola kulonga mazeno okujibya okusala n'olyokoyomba n'odakunye abeka ndabega mamoko kwa kuzajira omuzanyi Nabbosa ate omuzanyi Nabbosa yenyini yegola rais zao mutwe mukazi mwetu atunanga rwengire barabe mabegawe nati bobona bamamoro ke mabega namugako mutwe Marcus etinanyi ni sepo nanyi ni mutwala tava kawaya mtisao wane Idi mulefu yavuge moroke sepo mabega idi mulefu avuye mulefu nanyi mukwa mutwale Nabbosa bakuzajira muzanye Nabbosa babo moroke mabega bakati bagaba prelisa tugera
Listen. When we say something, you have to listen. You know. Jennifer, check your blood. Just get a mask. Manyira ate mulefu agamba ekintu kimu mulefu leko kola masanyazo otokola masanyazo genda kuba omulimu gwe mwoyo ndeteka yakonteeke wansi ate weta akulinnya miti oli muwanvu wangu omusiru kakubuuzayo oli musiramu oba oli mulokole oba oli musamize bw'oba oli musiramu lokoka kubanga omusiramu bw'ofa bakuteeka mu mwana ndaani ntasatu bweziti okubuwanvu bwe wajasooka bakuzinga ng'olugoye oba bakutematema nga batematema embizzi nkakube owanvu wange omusiru gwe Kuba ngobo nawe ate kigenda maaso Jennifer soka wetonde zitomalaga nitanga mbachani so wamanyako kazunga buli lunako kachekiro nyonyola chekiriwo kigenda maaso banange enkoye muka mwanyiraze ate mwanyiraze mwatu atirimedeke kikazi kiringete bamulogera kakati kyenjagala njagala otabule amakago njagala ogatabule kikazi kigende nzibyo sibiri mondeka nawe Jennifer njagala nnyonyole omukazi atalya ku kyolya atayambala ngoye zoyambala atasula wosula gotapangisiza nyumba nga lwaki mbakyankalanya simwagala bwagazi ekya zidolo tamwetaaga zidolo mugamba amwagale wabula kyenzuddo kirabika tokyanjagala mazima ndowooza ne bonsanga emmotoka ng'enkoonye ebyenda ne bivaamu ne bigwa wali kirabika birinnyako bulinnya ne weeyo Jennifer Ize wali kyali wange blood okiraba kati njagala buli kyoyagala oyo buli kyoyagala kukolera ekyosinga okwagala njagala omunkwanira omutwale otwalire ddala mpaka gy'oyagala ate yo mbiviiriddemu ddala ebyo sebirimu yadde tonde wadde neri Jennifer nze kankubuulire ondaba buwanvu buno nayeza ebintu by'okukwana akiya billahi sirinaamu yadde tonde bweriti ne laavu baginongoosamu emulago kale kakuyigiriza okwana Ize kati gwe mukazi nze musajja owaawa okabuuzi ku bbiri oba ku original puzzing mukazi kyayimirira bwati puzzing nga basekisensi byekwana laba kati nzija Jennifer ujja kukutula nawe Mtembeye Anyawo ganina makago mgago omutonga awumuddemu omugagga awumudde kalika TV alaba ali ku kyakunywa kyebbe yanywa ojjo yasamira maka gange ani oyo sooka olinde mbadde mpulira eddoboozi nga nsuubira akawala akalungi kanyiza okukwana naye nabadde mungi w'omuntu bannange kirina akabina kamu
olina akabina kamu ng'ofaanana Amini simanyi oli muwala wa Amini Amini bwe yafa ne mudde mu kutunda engoye nga mulabye sooka olindeko omugugu nga gwe gutambuza mugugu gunne waagwo olimbala bubiri ng'ogenze ikaikanaku lwaki abantu mwenda otankuula ebizibu ebitali byaimwe gundi lwaki oyogera ino wali kwogera niwaani amaina bandetanayigaga mwidukulu waca bazinga ngabula nadiope omwokuna otegedde bulungi ino mwene bofolo ikaikana leka kwogera ino nize ndikwogera iwe omaze okwogera tiendaire nga mukudereka mulimo gwa mutembeyi olwensonga nze sooka obona akanago ke neesaze sooka obone bwe nfaanana mulaba emisigale ikaikana empala ya milioni 5 empala sirikawo ovaire biki bino ye onyasovaire oli mwazike bakwazike bwabwazike kiritegeera kyawunisa n'okwewunisa nti katame sooka okyuke mukumbone kyuka mu mbone ikaikana sooka oleke male empala omane oti onyeire mu bunye ayabikola bulungi kakati naye nga tuli basanyufu okubalaba emwerale basanyuwe basanyuka abanga obutuliro bwakaasa akyamuukirira bwatyo bwabeera mujja tusonyiwa ndowooza omulaba olwasanyuse twala abantu kisoda ekinene gyekiri olagawa bannange sinnabulaga gye tulaga kino sikyamusenye nsanyisa okulaba nanga okusaaga owange wani baaba tuyite wano kale baaba maama yankoze eki yakuleetedde omukozi twandibanga tufunye mawube omukazi atala kukyolidde atala kukyolidde atasobola osuze lwakiragala makyankalanye zidolo mugamba asiime kati zidolo asiime ati wesootinge sokolendeko Jenifa kogambye emyenda kati ize kati njagala buli kyoyagala kikolere buli kyoyagala kyoye ani ate ebyokubona sibirimu bibuna Jenifa ondaba mpalesi ondaba buwamba nabakumirira
ebyokulaba sibisobola nedda sokolideko nzeraabo bakindongosamu yasigala mulago Firstly, kyogenda okukola bw'oba oteekamu ssente birambako kyekola birimu ssente ojja kuyiga okukola ogenda kuyigiriza kukola omukazi aliko original kamozi kubiri abeera fresh sekse ayaya sekse Okay, come on. Come on, baby. Oh. We're gonna Google that shit. 88.8 CBS FM.